Onako ina bigambo bingi jase kubebaza bwebaza mwebale kujja kubeererawo pastor ensonga enkulu. Ensonga y'okulala okubebaza okwagala ebitone nosigadde ene Masaka. Mutuzaamu amaanyi. Bannabitone mwekka abali wano tukubireko abagenyi baffe abazze olwaleero mpugala olw'amaanyi. Mr. Madimbuko. Nina kyensi. Nfunye chance nyingi nga sikulaba nga ne kamera zino ziraba. Bagituluze bulungi wano. Gituluzeemu kana akalango njagala kagende gye nkasindika. Bannamasaka bwe muwulira nti Madimbuko ategese shonga ye. Oba njagala tugiteekewo Madimbuko. Lwaki? Bangambye ku Laston. Uwa. Olwekyo nze mbadde nebaza bwebaza neŋŋamba nti bwebale kubeererawo pasita Munyesa buti nga sikujubisa sikulimba oyo omuyaaye e Masaka wano yasinga okubeera mukikubira engalo enzajjo taata naye kati seggwanga sena obadde zakijogedde kye ekyamakulu ekigambo kyoyogedde omusajja ono kituufu ono ye MC gwe twasigaza pasita Munyesa pasita omusajja oyo sulakositegedde walaze y'omu ku basajja betwekakasa e Masaka otyo omusajja ono y'omu ku basajja abasinga okubeera creative kombugalo naye omanyi waliwo gye bayita longi ne extra eno extra longi yali eri era sibonzinyukira nga ettaffaali lyantikkulwa bulungi ennyo oba ekiweebwayo naye nina akagambo kenneerabira okwogera mbadde nsaba leero nzikirize nkoogere kubanga naddayo ewaka kwolwo nga sikoogedde omutima ne gunnumiriza ne guŋŋamba nti byonna wabyogedde ne twakakoze eki ate ffenna abali wano njala tukayige bacomedians n'okusingira ddala waliwo ffenna abali wano Omutaka Keni Mujje Lwasa Mayinja Seggwanga Dindiki ffenna abalala bali wano mbadde nsaba akantu kano ffenna abali wano tukayige kuba kulo nali ngenda kwogera naye nakakola ki ffenna tuli wano omanyi ekitone kyekimu ku bintu Katonda kyakuwa obuki kabeereze Madimbuko nkola ku radio naye ndya ku kiki naye talent kyekimu ku bintu ebifa mu ddakiika emu nga tubadde okirina kirungi singa oba toyiyiza maneginga yakyo kati ffenna tukola naye omusumba wali obeddeko ne tipure mwali mwawukanye naye ng'ekyamawula oluusi kakola ki kale mbadde sijja kwogera manya mbadde sijjagala kwogera naye ate bwe sikwogera tujja kuba tuyisidde bubi so ekyo tulina okukola kabbiya tukanywa nange kennyini kakola ki Seggwanga aliwa webale nnyo taata kabbiya nkanywa naye nkabalansingira obuki obudde bwako kubanga ebyaddala kwonoona waliwo omulenzi omwana e Masaka gwe sijja babuulira waliwo weyabadde agenda okufuna ng'afunye eddiru y'amaanyi nnyo mulenzi w'amaanyi naye oli bwe ababadde balina omulikommendinga naye bala ne baga kootwalayo omutamiivu omulimu ogusse kuba gwabadde gw'amaanyi ng'ate agenda kukola ku tiipu nga y'amaanyi nnyo so ekyo tulina okunywa okukola naye nga kabbiya tulina okukawuuta naye nga bwetubalansinga emiki kubanga tulina mu maaso gye tukolerera wasinga wano nze Madimbuko Katonda nnyambyeko ne bannyinyukira nakakola ku rediyo 3 mu bitundu ebyenjawulo naye ate neetaagayo abaki nali kusaza n'endayira ne ŋŋaakaabe lubaale kaabe Katonda sigenda kuva Masaka nga kuba comedians b'e Masaka sinnateekako omu ku rediyo kaabe Katonda ate Katonda musabe ebintu bingi ebyajja kimpa so ekyo naye tuyiye bwe tubalansinga akakaki mbadde lulinnakerabira okukoogera biyatta emirimu fe tulina abantu betwatandika okukola nabo ku rediyozi abasinga baavaako nga gali yaliwo amaanyi nnyo ng'ayogeramo nga bannange naye oluusi kabbiya kano bwe tukabalansize tulina okukola naye nga bwe tukakola ki bwe tukazanyisa so nolwekyo pasita sogedde bi webale nnyo webale ddala nze sokera ddala nkwebaza waguvaako Katonda yebale omanyire era ekibaddewo twamutadde okay nze kibadde kindeese mbadde nagaanye okwogera naye ngambi bajjaga yeeraze yeepanse ate nga sikyagala nnyo okuba siya enkola yange naye nga ekindeese okwongera okwebalizaako omusajja ono omusajja alina katemba w'amaanyi emmaani
bannabasaka balina endowooza egamba oyo gayi takyasaana eyo omuntu walabakola ekintu ekirungi nga tokyasaana kubeera Masaka tobamanyi buli alina okuba ow'amaanyi alina kubeera wa kumbe osobola okukuba wano ne Kampala n'omukola ki n'omuzinga kusonala ekyo pasita akwebaza oli musajja muyiiya nnyo otwala obudde mu kukola ebintu byo n'obiwa obudde bungi nnyo n'ogamba nedda kano kankayiiye kankagatteko kankakole ntya solo ekyo musumba nkwebaza nnyo webale kuba musajja muyiiya webale nnyo okutetenkanya ekitone ekyo mu byonna kansembye okwebazaako mukyalawo webale kugumiikiriza musajja ono abasinga gye tubeera ne bwolera toyenze bagamba nti oyo kati pasita abantu bangi bamumanyi akagambo kemalinyola kamu kesembeyo nvewala kuba mu budde bwagenze bakesembeyo kwebaza mami webale kugumiikiriza musajja ono abasinga gyobeera ne bwoba tokwanye ne bwoba okwanye bwosulayo kumba olweyose bagamba akwana alina abakazi kati opasita abantu bangi bamumanyi buli mukazi ayagala omumwagala kumbe nga si bwe kikola kisibwe kiriso n'olwekyo gwe n'otubiwuliriza byonna n'oguma mwebale kujja mwebale kwagala musumba mwebale nnyo mwebale ddala nseyo mbebaza nange okuwuliriza Radio Buddu ey'omuntu owaki nze nkola puroguramu ey'okumakya bagiyita puroguramu serukeera okeera munyonyi keera 12 ez'okumakya paka ssaawa 4 naye kankubuuze nga abantu kamera zitulaba kankubuuze nga kamera zitulaba olugambo olujjo kituufu musaka mukubireko omungalo mugenda okuwulira kibbulu kyabadde TZ kamiliyoni teyagenze omujayi n'amalobozi n'agaleeta gakyabaddeyo solo ekyo kyeki kyegambe buyiiya olina okuba nga oli muyiiya nnyo kuba competition nga bwolaba pasita ono kizibu nnyo olwejjoko gyokubye mbadde wali emabega oba ebadde ekwata ku ki omukyala n'ayogera ekigambo nga kyogenda okuzzaako akimanyi waliwo embadde ntudde wali kati malejo kikyalenjinga mu bino byetukola ki nga kyogenda okuleeta omuntu olwedda akikola ki akimanya kitegeeza nti tuba tulina okuba abayiiye ennyo okusigala nga tufuna ssente mu baki mu bantu kati nange bwenkola simu nange ntwala obudde nentula neŋŋanno kuli bakoze bwe bati nze ndeese ntya nga kyanjawulo oluusi okuteekamu obudde n'ebiseera binyinyi so n'ekyo musumba nenkwebaza webale nnyo bali ddala taata webale nnyo webale kwagala mbadde nsaba nga tonnaba waggulu ompitira omusajja olina wookulusegere mubeeranga aliwa lwasa negosi negasta kambabuulire ng'onatta Madimbuko osooka kunoonya Lwasa Mayinja nga tonnanoonya pasita si musajja muzibu anti nze nina ebintu bibiri ekisookera ddala nze gasankuzuulamu nga toli mubbi ekyokubiri nga togenda kunswaza nti balaga uyo atambula n'omubbi kabeere emuje kabe seggwanga kabaali mwena muli biki ono ayagala abantu omuntu agambe bwe bakuzuula nga toli mubbi takonona muki okomera naye owajja ne bagamba pasita bamusibye yakoze eki yali aliddemu omusajja tugenda omusajja tumununule maani Madimbuko nsaba oyite ekyaliwo oyo naye ajja atwekayirawo oddasigemu yokka katwaniririzeko omusajja ono Lwasa Mayinja yendo yakola konsati naye nakuba ekifo nekikola ki nakyabya omusajja ngambye anzikiriza nange ekibbitu kirongera kuza omwezi 18 omwezi ogw'12 tuli wano mu Laston Gardens ate mwab'ekijja bwe mulina okukubira Radio Buddu engalo ennyingi ennyo kubanga bwe kijja embizzi etambula buli kimu kyonna kikola ki kitambulira ddala abakazi bakola Lwasa Mayinja nekirala naye bakasitoma abadde bagamba nti lindako baagala okutunda ebyokulya munda bakole batya akalamu kakube kituufu bajja ku Radio Buddu batuka ku reception basobole obbalenjinga buki bulungi kale saagala kuyisa kadde neguse ne gasita omusajja Lwasa Mayinja oyo mwere tumukubira emugalo musajja muyiiya nnyo ate ali kuli etuuku meko omugalo gw'amaanyi nnyo Lwasa Mayinja omubaaya sasa okulaba taata sobokadeyofulo yiyo tubanayo yonnayonanga otujjukulekedde sokolokomba jangu werolere balinyirawo ye balinyirani
Bavuze ekitegeeza obwedde oli mu kulinnyira kuba ne bamavivi gagize. Basebo ne bannyabo kabalulire otyo sirika ono alya ku muto adiweya ekyemisana wakikwatira emisimaali gya 2 emitayimbwa gyannya ne bamusalirako n'ennyanti era ku ssaawe ono yenna nyini bakyala tebakozi bakyala gazi y'emimwa laga amannyo ati emimwa gifuule Debora yinda mutaata w'abaana ati banga emimwa giwole ng'omuntu afuuwa namubewekoza omuntu omukulu batya ngerezaamu fuuwa n'emiwa obiira kwamba kubakayimba medde wansi yayimirire tusonyiwe ensonga lwaki mpisa omusajja ono gwe bayita tipulo systems abasinga bali temumukola ki tipulo yalayira wano e Masaka ku baana bawa balina ebitone oba onoofuna abantu 3 kasi omutuukira namugamba nti njala kuntege akukoki kasi lumalirizo kakanya tebiyagala tugetogere nolwekyo twebaza omukulu ono olwokuba nti naye ayagala nnyo talents wano emaki e Masaka so mwami tipulo nawe tubadde twagala nnyo okusiima taata webalinyibalidde twagala n'okwagala abantu bano mbadde nsaba tugenda kwesonda nze naawe tusooke tuweeyo omanyi abantu abasinga baagala nnyo okusiima abantu nga bamaze kufa naye kirungi okusiima omuntu ng'akola ki mbadde nsaba nze naawe tusonda emitwalo 5 tugiwedde vi katikati ku siteegi balibegamba twasuubiza amabanja okumusiimanga omusajja dansa akola ki wajjayo aleese emitwalo 2 n'ekitundu kati nze nkola ki basi omusiimanga omusajja dansa akola ki sokompeezo ntera nnyo kyogera emirundi mingi tetukikola lwakuba tuba tulina ssente naye oba okikola olw'ensonga nti olina okusiima ki tetwagala tusiime muntu ng'amaze kufa bw'abadde asanga oyo ayogerweko nnyo ku leediyo simanyi akuba ennyo ennyimba ze ng'amaze kukola ki so nawe kimwami tipulo taata gwe tukwebaza ssebo ng'okyali mulamu webale kwagala ebitone bya wano e Masaka webale otwagala tulina kwa mmanja nga Madimbuko otegeka gida dosobayo Madimbuko so tukwebaza taata webale nnyo webale ddala taata otwagala bane tuyanze tuyanzige debi alina kagamba kabuko katuveeyo tipulo mbadde nsaba nga nange webagamba nti ayagala omutegeka ekivulu nga nange webagamba nti ayagala omutegeka ekivulu tipulo dijidewusi wuuno ninako mugenda tandika katyo rubeca ebyeddala dijidewusi yatandikira ku viba najja e Masaka najja mu 26 ati tugenda kulwawo 26 twasingana viba nga ina besi 4 nayambuka ne balinnya okuvuso bano baddeddedoosi bafudde ekikyendi wano e Masaka evi najja e Masaka tewali mazina najja e Masaka teruwana makalyo kakola ki azina nasinganawo kedi kiringala sinnafa devi tunuli ono yedeusi oyo yafudde kikye tuli wano e Masaka deusi nkozesezza n'ebigaana ne ŋŋamba maneja ngenze nsonsiimalo oyo gwolaba ye mukamawo mukama wange nange mbadde nsaba mukama wange nsiimanga sinnafa ngenda kufa ngenda kufako atajja kufa nkyakwagala tefigenda kufa pasita tipulo nsiimanga sinnafa ekiri tuyambe tipulo tuyambe kale tipulo mwegatte pasita lwaki muvungisa iwensezale muvungisa ngenda okufa Madimbuko ngenda okufa bano mugule
Pastor. Nyina baganda bange, nyina abayizi bange, nyina abaana bange, nyina baganda bange ku mutima, abayizi bange, baganda bange ku mutima. Bamuyita Junior Kenzo Mandela. Nyina onde Beka Chipesi. People mbadde mbasaba taata. Baganda teke ekifunda ffe tusaba rugged experience wano wenyini ku diplomatic. Naffe twebwe tuyimiridde taata. Simanyi oba nafuna ddi akanamba ko oba tuna meeting nga nenja kujjayo. Tujja kwogera taata. Njagala na best of rugged nga nyina abasajja bonna pasa eva myesa muti Segwanga Rasa Mayinja bonna nga we bali wano Kabaka Lwendike nga tuli mu system yemu. Aya basi musooke mumpeere obukalo obw'amaanyi Raga David International. Kikola okwomba kwata omulimu gwo. Teri muyimbya alinye ku stage amanja bannange ekyo nakyo mukyebaliza Omukama. Teri muyimbya manja ndi basajja nnyo. Kikola okwomba sebo yangu. Akati nze David Gwedewusi onompa basabale benyabo nebaza nnyo omukolo badimbo kwa bannanga n'olejja tokoledde nnyo olwepo obimanyi enakyo otamanyi tawo tuzirwana ffenna nabagamba ono tukwatagana mubyalaavu anjagala onjagala era leero tusulaba ogambye alekola booti ntubiddeko nnyo ku basajja ng'olina kyaliwo omulenzi gw'oyagala ennyo nga ne bw'oyomba ne mukazi wo tuyita afande kale bw'anaakuliira omukazi basoma ne bannyabo omuyita ati kola bwe tuti nenkubadde gwe mugole nze nkuwa ekyokukola kulaba abashuku nabo bwesula mu jjimu nkola mutwe naye nakola n'ensigo basoma ne bannyabo akadde kale kennyini nze nkuwa ekyokukola lindako nebaza abantu bano katono nnyo bebazi okusookera ddala nsooka okwebaza tiimu gye bayita diplomatic. Maama Jordan weebale kumpa kifo kya bwereere noŋŋamba pasita tegeka. Ekyokubiri nebaza nnyo Buddu jimu bakola obubina bakola ebifuba omusajja akutulula maaso bw'ati n'ogamba sikyaddamu kubba. Buddu jimu balina ne saaluuni esala buli kimu. Nebaza nnyo Kooki Mukiibi yeri ttiimu gye wagambye nti abayigiriza abaana okusamba omupiira. Nebaza nnyo apande wange Dennis bambi taata toyanza apande Dennis tukwebaza ekyensuso kati nno ngenda kuba obutayimbwa nga manyanzi gyawe waali sebo taata sebo kiri totukawaawo. nebaza team pro system oyo mukama wange webalinyeebali ddala sebo mukama wange manager Deus toyanzeege manager Deus katusawa Madimbuko toyanza okoze olubuto owulya biki mukulu kati yo n'amala afuuwa mukazi we yeetanyega ali amukuba akaama abali emabeka nga bakirabe oyo. Nebaza tiimu gye bayita enemeza bagirabe yabadde wano yabaddewo nakazi weeri olwokuba bagibaddeko wabaddewo erinnya baza zikuzi zibiika neyansanya akuba tebazitugambye. nebaza tiimu Bear. You can tell who drinks beer. Awo nebagoba akade omwenge tegukkirizibwa abatali nabukoza myaka 18 newanga weegulira manje lwa Mande tugenda munyegenyege wansi wali ku Ddembe Hotel era mubeere babakaniiwe. nebaza omusajja uliriza oyo munyankole genda ogenda kubuzaabuza omusajja. nebaza omusajja manyi gwe nebaza Kanyankola wenna woli asala enviiri tubiddeko nnyo lwakuba kati Kanyankole engeri gyanywamu akola ettama oyinza okugamba ataddeyo akatayimbwa abeerewa yewala okoyowaliyo uliriza. nebaza omusajja gwe Tata Jordan Tata Jordan yebawa mama Jordan kale mulabangako mu mpale empanvu abamanyimpi babazi muganda kale kakyogere bweti nti Tata Jordan atema embizzi era yagisiika era n'amanyaga yagerayo omuntu Tata Jordan
omuwa obugalo waliwo ne ttiimu ey'embizi timu bali bambizi agivuga n'atuyitako ng'agibambye omusajja ng'atulugunya ekisolo ssebo nannyini mbizi omukulu enoka bakumpeera akayimba nijanonya akayimba k'ab'embizi olabe tebayita embizi taliimu agenze kununa mbizi toyanzige kakati basebo ne banyamwe balinyo buli omwasobodde okuteekamu akasente buli omwasobodde nammwe benyi bakasoma aberekereza obudde bwammwe aberekereza buli kimu ne munjya mwebale nnyo okubeerawo pasalebulaningesa buti tusaba n'omulayika baba ategese wanyi banguze miliyoni namba kolaki waliwo olunaku olw'emmande omanyeggulo gye nasuze olwa luŋŋambirwa nyegenyege nyegenyege omaye ekibaala kyenyagala okujandabe kati kankunyonyole bulungi nyegenyege bayitawo ku ddembe mbotero wansobedda wali wansi ku sawuna ekyengulu ekifo ekyo kiri wangulu awo kati nyegenyege kibeera bwekiti tusooka ne tusibawo akaguwa osazewo ekinyonyole netutimbako ensigo nezewuba tubeera n'endongo ensigo ziba zaki ziba za ffene boteekako za ffene naye kiragira ddala nti nyege ki kati kwolwo loogi teryasolo akujjako sente za loogi ziba nzukule zonna ziba open nyonyola nyegenyege kakati bw'okwata omukyala n'omugamba mpaako loogi ziba zaki bafumbayo emmere andi nyegenyege emmere baziyita nyegenyege kale omukazi ogambe okwata omukazi n'ogamba mpaako nenkubuuza nti bafumbayo emmere nti byonjogeza maama Semani waawe era jakunga eggulo gye mwabadde noddanga oli obudde wali nga byogenda okwogera maama Semani nanga sito gye bayita nyegenyege tulanga sho naawe nobaobeera mukyala gendawo bannange wawooma wanyuma buli wammande omanyi mu Masaka okuyingira mmeka oyingira bwereere ndindako oyingira bwereere loogi ziba nzigule ziba za bwereere oyo yabadde munyegenyege ono era namulabye nga bamutwala munyegenyege loogi za bwereere omukazi akwera kati betuuka wanaawo omugambe bwokwata omukazi okola otya anti eri eba order buli mwola waawo abaalimu temuba blouse kabakalengako kanaki na patra byebyo kati gwe bwoba wayingidde okwata mukwasi nomuga hello nyegenyege